way, New day. new day, New way. new day, DA. New day, DA. new way. Basebo ne banyabo njagala okubaaniriza ku lukuŋŋaana lwaffe luno olw'amawulire olusoose mu mwaka guno 2025. njagala ku lwa bannange abali ebuuyi eno n'abataliiwo okubakulisa omwaka omukadde n'okubeebaza bye tuyiseemu. Mubadde balungi nnyo, tuyambako okutuuka eri eggwanga, okutuusa ebyo ebirungi byetukoze, ebyo byetukayaniddemu n'ebyo bye tutannaba kukaanyaako. Olunaku lwaleero njagadde njogere ku nsonga enkulu ezitukuŋŋaanya nga Democratic Alliance ng'ekisinde ekitaba bannabyabufuzi n'ebibiina bya bannansi ebyenjawulo. Bano abali eno n'abataliiwo bwe tukola nabo si bantu bavudde mu kibiina kimu, waliwo n'abatalina kibiina, waliwo n'abakyetegereza, waliwo n'abali mu bibiina ebyenjawulo, naye ng'omulamwa ffenna guli gumu ogugamba nti ng'abakulembeze nga bannansi tulina okubaako bye tutuukako nga sonna bagenda mu kibuguumirize ekyakalulu akajja aka 2026. Tulina emiramwa 6 nga Democratic Alliance. Lwaki tulowooza nti enkolagana yaffe nga tuwuliziganya nkulu nnyo okutaasa eggwanga lino okugwa ku kabenje. Ebyafaayo byaffe si birungi nnyo, ebyafaayo byaffe bijjudde obutabanko bw'ebyobufuzi kuba bwe twafuna obwetaaze mu 62. Obutakkaanya mu byobufuzi si katuubagiro era si kaleega bica, naye butaba na busobozi kumalawo obutakkaanya obwo nga kyabujeganye era kyabunafu. Ekiseera kituuse buli alowooza nti eggwanga lino liri mu kutambulira mu muwaatu omukyamu okusitula eddoboozi ku nsonga 6 zitwalambika nga Democratic Alliance. Esooka okulaba nti wabeerawo ennongoosereza Sseddugge oba Namutaayiika mu ssemateeka, mu mateeka agafuga ebyokulonda, ate n'okubeerawo enteekateeka ennuŋŋamu mu ngeri obukulembeze gye busobola okuva ku gurupu emu ne bugenda ku gurupu endala gye twayita political transition. Ekyokubiri, okubeerawo obweyamu, okwewaayo n'ekisuubizo nti tujja kuba n'akalulu nga kabwenkanya, tujja kuba n'akalulu nga omu alina omukisa okukeetabamu ate nga tewali akeetabyemu ng'agenda agamba nti okugenda ŋŋenda naye era manyi sijja kukola ki, sijja kuwangula oba sirina mukisa. Ekyokusatu, okuteekawo enkola ekakasa bannayuganda nti wajja kubeerawo emirembe akalulu nga kawedde ate nga n'obuyinza bukyuse. Kikulu nnyo ekyo. Ekyokuna, okuteekawo enkola ennuŋŋamu ejja bamukwata mundu mu kulonda. Ebyafaayo byaffe ebyo byobufuzi byeŋŋambye bitali birungi nnyo bikulaga nti olwabaddewo okukyusa obuyinza obwo bukyusiddwa bamukwata mundu. Abatuuze bannansi tabeerako na mukisa kukyusa buyinza nga tukuwa bannamukwata mundu tebaliiko. Ndoze ebyafaayo ebyo si by'abantu bagunjufu obwenkanidde awo. Ebyafaayo ebyo by'abantu abalemereddwa okwogera ku butakkaanya bwabwe. Ekiseera kituuse twogere ku kifo ky'amagye mu byobufuzi bya Uganda. Ekyo okuteekawo enkola engazi ereeta ekomyawo obwa Sseruganda n'okuwuliriza abo abakoleddwako ebikolobero n'okubazza n'abalina okubatonderwa n'okubaliyirira bayirirwe nga amawanga gonna amagunjufu bwe gakola. N'ekyomukaaga, okuteekawo enkola
esibiddwa obulungi etuwa ekakasa eggwanga nti emirembe n'okugenda mu maaso bannayuganda bonna bajja kuganyulwamu nga siganyulwa abantu bamu. kuba tukimanyi bulungi nti ebbanga lyonna twali tugamba nti amagye g'eggwanga ge gajja okuwa ekisuubizo nti wajja kubeerawo emirembe, naye nga bwe tulaba gakozesebwa akakundi k'abantu bamu. Tewaliiwo garanti nti amagye gajja kukuuma gavumenti eddako. Ekyo kinajja ddi tulina okukyogerako. Tewaliiwo garanti nti akakiiko k'ebyokulonda kajja kusobola okubeera nga kakubiriza akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Ekyo kyogerwako ddi. Ensonga zino tulowooza nti nkulu nga DA ze tulina okwogerako ne bannaffe bonna abava mu bibiina ebyenjawulo, abatalina bibiina, abataka abakulu mu ggwanga lino mu bitundu byonna eby'eggwanga. Eggwanga lyabwe ekyo kigenda kubeera kikulu nnyo mu mwaka guno gwe tutandise, era nga bwe twasuubiza ebibiina ebisinga tubiwandiikidde, ebibiina eby'obwannakyewa tuwandiikidde, institutions ez'ennono abatalina bakufuna amabaluwa gaabwe lwakuba ndi babadde mu Uganda ne batandisa okudda. Tulowooza nti mu sabbiiti ey'okubiri ey'omwezi guno tujja kuba tusobola okuwa eggwanga ekifaananyi ekituufu tunatandikirawa. Bannaffe abamu twogedde nabo mu mbeera ey'obwaseruga era beetegefu okutuwuliriza tuleko byetukkaanyaako. Kyekigenda okuteekako essira mu mwaka guno okulaba nti wabeerawo ekivaamu nga kya muzinzi. Ezo z'ensonga enkulu. Ensonga ezikwataho byetugenda okukola nazoogerako dda. Mateeka ki galina okukyusibwa, mulagateekayo dda mu paalamenti, naye mu kwebuuza kuno tubadde twogeramu ne bannaffe ab'enjawulo, waliwo n'ebiteeso ebipya byongedde okujja. Bye binaabanga ddala tumaze okubisunsula obulungi n'obikenenula, tulowooza nti bijja kuvaamu ekiwandiiko namutaayiika ekinaayongera okugaziya ebyo twagala bikyuke nga bannayuganda. Mwebale nnyo.